Okulonda kw'abavubuka okwatandise olunaku lw'eggulo kwetobeseemu emivuyo mingi era gye byaggweeredde ng'ebitundu ebimu tebironze ate awalala nga kuyiise. Okuvuganya okw'amaanyi kwabadde wakati wa National Unity Platform ne NRM era ebitundu ebisinga obuwanguzi baabugabanye. Kyokka omukulembeze wa National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero ategeezezza abakulembeze b'ekibiina kye nti beetaaga okwongera okukola ennyo n'amaanyi mu kulonda okujja n'okusimbawo abantu ku buli kifo kubanga obuwagizi bakyabulina. Kituyigiriza nti naffe kennyini tetwabadde ready nga bwe tulina kubeera wakati mu kujaganya, wakati mu kusanyuka nti twawangudde, tetwakoze ekyo Bannayuganda kye baagala tukole. Kale nno kituyigirize, kyatukoze bulungi nnyo eyabadde warm up, naye kyatulaze nti bwe tunaasobola okussawo bakandidate buli kifo kye tugenda okussaako bakandidate mugenda kiwangula, tugenda kiwangula. Kyagulanyi agamba nti guno gwe mukisa gwe balina okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino okuliggya ku bannakyemalira era asabye abavubuka obutaddirira n'okwongera okwekkiririzaamu. Nze sikirabangako emyaka gye mmaze nga ntegeera era n'abansingako bakkiriza nti tekibeerangawo bukyanga Museveni atuwamba n'atandika tufuga abavubuka okwenyigira mu kulonda kw'abavubuka nga bwe kyabadde olunaku lw'eggulo. Lwaki tekibadde bwe kityo? Lwaki abavubuka badde tebenyigira nnyo mu byabukulembeze? Ekyo kinannyonnyolwa olunaku olulala. Naye at least twafunye lesson. Lesson yasooka esooka twakirabye nti buli kifo we twateeka bakandidate lazima twawangudde. We tutaawangudde we tutateeka bakandidate. Kyagulanyi okwogera bino abadde ku kitebe kya People Power e Kamwokya gy'ayiniririzza ebibinja by'abawagizi ab'enjawulo okuva mu kibiina ekiri mu buyinza ki NRM abategeezezza nga kati bwe balabye omusana. Bano okusinga nga babadde bavubuka bagamba nti ebbanga lye bamaze mu NRM mpaawo kye bakungudde okuggyako okubonaabonera obwereere. People Power! Our power! Tuli bavubuka bato naye batuyisizza nga embwa. Tetufunye ate bo bafunye. Bobi Wine tulina ennaku nnyingi gye tusanze mu kibiina kino emyaka 10 nga tukolera abasajja bano, naye tusazeewo olwaleero tuyingire NUP. Babadde bakozesa mwe ba ghetto youth okufufugaza bannammwe, kasita bakwayo akaswazi ne bakuŋŋaanya mmwe ne babatiisatiisa ne babakozesa ebikyamu. Ebizimbe bye bamenya mu bukyamu babikozesa ffe, ffe bakozesa okumenya amateeka ne batufuula nga ate ffe tuli bakozi baabwe, nga ffe be bakozesa okumenya bannaffe emba, ye ffe be bakozesa okusirisa abo abagezaako ositula amaloboozi. Mu bufu bwe bumu ne bannakibiina ki UPC okuva e Soroti nabo tebalutumiddwa mwana bwe beegasse ku Kyagulanyi nti tebakyayinza kubeera mu UPC yava edda ku kigendererwa. Kyagulanyi ategeezezza abamwegasseeko nti kye kiseera basale okukola ekinaayamba abaana baabwe n'abazzukulu okusinga okufuuka abaddu mu nsi yaabwe. Era mumanyi nti bwe tuba tukwataganye naddala ffe ng'abantu abava mu generation emu ne tusalawo obutakozesebwa kukuumibwa nga tuli baddu, kibadde kibeetagisa okukola ekituufu, naye kubanga mulabye amazima ne mugoberera amazima tubaaniriza. Abalala abeegasse ku Kyagulanyi be basomesa okuva mu masomero ag'enjawulo okwetooloola eggwanga abategeezezza nga gavumenti eno tekyalina kyeyamba muntu wa bulijjo wadde okumanya omulimu gwabwe. Abasomesa bagamba nti ekiseera Bannayuganda bonna basitukiremu okutaasa eggwanga era basabye abakenkufu bonna mu Uganda bakomye okukozesebwa wabula beenyigire mu kuleeta enkyukakyuka. Abasuubuzi, abasaaluuni bonna bonna babafuddeko mu biseera eby'omuggalo. Amasomero muzeeyi bwe yamala okugaggala abasomesa talina kye yabakolera kyonna. Abasomesa babadde basinga okuwa omusolo era nga ssente z'abasomesa azikuŋŋaanya ayita mu URA. URA erina TIN namba ya buli musomesa na buli ssomero. Naye gavumenti ya Museveni mu kuvaayo egambe nti erina obuyambi bw'esindika eri abasomesa, ateekawo ebibiina n'agamba nti mukole SACCO. Abasomesa bannaffe beetuze, gavumenti terina kyekozeewo. Famire nnyingi zisigadde nga zisiiba njala, zisula njala, gavumenti terina kyekozeewo. Abasomesa bagobeddwa mu nnyumba, gavumenti terina kyekozeewo. Tunyigirizibwa mu ngeri ya curriculum. Ffe ebintu bingi bye tunyigirizibwa mu nsasula, mu kusomesa abaana, naye gavumenti bingi bye twetaaga ffe ng'abasomesa byetasobodde wadde kutuwa. Mwe abasomesa bwe mutayigiriza nsi kyerina kubeera, ensi tesobola kibeera. Ekyennaku nti okumala ebbanga ddene nnyo babadde babatiisatiisa nga temusobola kubulira n'abaana bituufu. Naye nembeera ffenna tulabye nti etutwaliramu. Thank you, teachers, for realizing that you are where you are because of the politics of our nation. And you will be wherever you will be because of the political decisions that are being taken. Bannabitone okubadde abayimbi nga Sophie Gombya n'abazannyi b'ebikonde nabo beegasse ku kibiina kino era basinzidde wano ne bawera okukomya okwenyigira mu mivuyo naddala mu biseera by'okulonda. Nze ebikonde mbizannye mu buli struggle, mbizannye wano ttiimu y'eggwanga ngimazeeko emyaka 5. Ffe batamye mukisa baatugobayo ku ttiimu y'eggwanga na poliisi. Katonda yayagala nnyo okutaasa eggwanga lye n'akozesa abaprofesa ne kigaana. Nga Museveni anyigiriza abantu be, n'akozesa abadokita, n'akozesa abalooya, n'akozesa abasomesa. Bwe byagaana n'agenda mu ghetto n'agamba naye gwe muyaye gwe kiki naye. Kati mwe babandamu enjagala babulira olwaleero nti waliwo ensonga lwaki temwazaalibwa. Temwazaalibwa kubeera basabiriza, temwazaalibwa kumenya amateeka, temwazaalibwa kukozesebwa kunyiga bantu bammwe, mwazaalibwa kubeera ba champion. Robert Mwanje, BBS Terefayina, gambuuze mu ddiro lyo.